Olutalo wakati wabakubi ebikonde ababiri okuli Gola Moses of Uganda kwosane Kizito Ongom abasinga gwe bamanyinga Kasumali terunagwa kuntandikwa ya sabiti eno twakutuusaako Gola Moses of Uganda nga yatendekebwa wali ku Duster Street era n'agenda maaso okuwera n'ategeeza nti Kasumali singa akkiriza okuteeka omukono ku ndagaano ajjanga alaamye essaawa yonna Kasumali njagala akimanye ajja awandiike asayininge eggwanga likimanye nti waliwo okulwana si bino byakubeera wano mbwate Golola mululiya ntya mwate Golola mwata Golola nedda kuno njagala tukubagane ate olumala okusayininga contract nga batukebera bamukebere sirimu bamukebere enziku bamukebere kidini bamukebere omutima kubanga nze saagala kukuba musajja mutima ngwabye njagala agenda okujja nga manye omusajja gwagenda okuba naye musajja mulwanyi. Leero enkambi ya Kasumali naye evuddeyo nga bantu basanze wali ku muganzi Lwazza e Katwe gy'agenda maaso n'okutendekebwa nga naye alabudde Golola nti ebigambo bibeere bitono wabula ebikolwa bibeere bingi kubanga waakumukuba raundi zonna. Golola njagala ategeere nti akoze ensobi mu bulamu gy'agenda okunyumyako paka lwaliva mu nsi eno. Agambe nti nakola nsobi luli yali mugezi n'adduka kati simanyi oba musawo muganda yamugumiza n'amuganda akasajja katuuka asobola tugende. Kasumali yayongedde n'ategeeza Golola nti ye bwe gaba masannyalaze Gola wakwekoona ku kyayise full range kubanga agage gakuba ate gatirawo. Agisayininge ejja kubeera highest risk gye yakayingira mu bulamu agenda kuba agudde mu masannyalaze agakubirawo agasika agakutegera full range Golola simanyi lwaki oba arisikinga nnyo obulamu bwe kakati omuntu engeri gy'oyingira mitawaana nga okimanyire ddala buli gy'ondaba abantu abeetuuga nga simanyi lwaki abantu beetuuga. Kasumali asabye Golola ku mulundi guno aleme kumutya na kumuswaza eri abawagizi be nga bwe yakola omulundi ogwasembayo ne batagenda maaso na kulwana n'amusaba ku luno ayingire mu ringi. Kakati ku luno njagala asayininga endagaano nga bw'akyogera naye bamukebere siriimu bamukebere enziku nga bwe yagambye bamukebere ensigo bamukebera omutima kubanga Golola. Omutegesi w'olulwana luno Salongo Eddie Gombya wansi wa Step by Step Boxing Promotion ategeezezza nti bawandiikidde dda poliisi kwosa n'ebitongole ebyokwerinda ebyenjawulo ng'enjovu zino ebbiri za kugenda mu maaso okuteeka omukono ku ndagaano ku lwokuna lwa ssabbiiti ejja wali ku City Square. Champion Kasumali ne champion Golola okusayininga kwabwe kuzibu twagala basayiningire wali ku City Square nga buli muntu alaba era twasabye batukkirize ku lwokuna lwa wiiki ejjanga ennaku z'omwezi 18 bano basayininge nga ne baboksa abalala basayininga. Olulwana lwa Golola Moses of Uganda ne Kizito Ongoma.